abakulembeze b'ekkanisa ya Temuva Namuseera mu disitulikiti wa Kiso mu basumba b'ekavu mu ssabadinkoni bwe nateete wansi w'abalabirizi b'ennamini be bakubiziddwa okusigala nga beekwasa Katonda newankubadde nga bayita mu kusomozebwa okw'enjawulo. Mu kkubo lyo kusimbiddwa mu kyalo kya Samwiri ekisooka essuula y'okuyona awadde ekyokulabirako eky'omukyala Kaani yali omugumba naye ng'ayita mu kusaba Katonda yamuwa omwana. The Bible tells us that the Lord had closed her womb. Katonda yakola ki? Yali akusiba, yakalawo na baana. Kitegeeza nti Katonda amanyi embeera gy'okola ki? Gy'oyitamu. The Lord is in control and he knows your situation. Amen. Ono era akubiriza abakulisitaayo okuwanga Katonda saddaaka wamu n'okusiba newankubadde nga basoomoozebwa nga balabira ku mukyala Kaana ayogerwako mu kitabo kya Samwiri ekisooka. Ebikala naye yasigala wagira mukyala we ng'asigala saddaaka eryani eri Katonda. Amen. Mu kusaba kwe kumu kuno wabaddewo n'okusabira okulemeza abavubuka nga kulembera abavubuka omwami Godfrey Bemera wamu ne famire be bazizza Katonda olw'ebirungi byakoledde mu bbanga ly'amasenga bakulembera mu kkanisa eno. Ekyo kye mbaddemu nfunyemu ebirungi olw'ensonga nfunyemu emikwano nga abavubuka nemukwano nga bavubuka babavubuka n'abakadde n'olwekyo nekyebaliza Mukama kubanga emikwano gyegizimba omuntu mubulubulamu. Godfrey ogedde kusomoza ku basanze nga bakulembera abavubuka bakkanisa ya St. Stephen's Namuseera. Abavubuka abasinga tebaagala nnyo kukola emirimu gya Mukama kwa bagamba kale tebamanyi ensasula weeva. Inache challenge ndara bo mugamba ko ngagamba ndukubirala yaro kubirala mvubuka na challenge neri yao kwegama te bakakola byaka Katonda akulembere kanise no mbulizi meri bu Kenya wamuna bakrisa ya benjo batendereza obuleza bwa Godfrey bagala okusima Mukama olw'obuweereza bwe era n'olw'okuyitibwa kubanga omulimu akukoze bulungi yakola ekisanja ekyasooka era naddamu wono gwatwala. Nolwekyo tulabye ng'akoze bulungi eri abavubuka era tusaba abazadde bongere okuleeta abaana mu kkanisa ng'abavubuka kubanga abavubuka bwe babeera mu kkanisa yeyeeba eyaleero ekkanisa eba emanyi nti waliwo abagidde abano nga bagenda ate ng'abavubuka weebali. Tukulembedde ekitongole ky'abavubuka okumala emyaka 8 by'ebisanja bibiri. Bukulembeze si bwangu naye yeewaddeyo n'aweereza Katonda we n'omutima gumu ensonga lwaki abadde alina okwebaza kolera nga ssentebe waffe kuba ekyamazima ssentebe waffe atuyirawo omubiri abaawo mu byonna buli ekyogerwako ssentebe akiika twongera okwebaza Katonda olw'okutuwa Godfrey ng'ekirabo. Haruna Luwangula ne Amos Kasirye Faabadde kwa Delta TV amasukkulumu.